dating Etania. Ekintu ng'okyesibyeko. Ekintu ng'okyesibyeko gwangamba. Akuswaza. Gwangamba. Ekintu ng'okyesibyeko tolina bibuuzo birala. Bani baagala. Bajje bambuuze. Bagambe. Amazima gali nti Mukama mulungi era mwebaza music infulumya nakafulumya EP. So tufokasinge ku ekyo. Mwoyo obubaka Etania nga tumaliza because yali ku stage era rushing mula. DJ mulungi nnyo era mwana mulungi nnyo. Yeah. Wakabi. Omwagala nnyo. Gwe kamugambe sirabika gwe omwagala nnyo kunsinga. Baba mugamba. Baba mugamba. Kyanjawulo kikyayina ekyali ku ba DJ balala. Akuba bulungi ate afaanana bulungi. Yeah. Ekintu ng'okyesibye kuba tolina bibuuzo birala. Tumireko kale tumalirize. Asigenda akikola kubanga okiremeddeko nnyo ate nja agenda laba show. Hai Joshua gambo. Ndi fit. Obulamu buli. Si bubi. Musically, how are you running? Nakafulumya EP empya, which is an album. It has 6 songs. It's called Growing Pains. Check it out. Yeah. Wafulumiza EP? Nafulumiza EP empya. Era mugende mugiwulirizeko bambi. EP batugamba tezirimu kasente. Simanyi babyogera naye be bamanyi still. Ezaabwe kirabika naye maybe ezaabwe simanyi. Yeah. Talking about your song Orakuleta up to now Luchakuba. Tell us about this song. Akayimba bakayitandana abasinga omungi bakamanyi. I released it at the beginning of the year and it has done well. Yeah. Kakoze kakutambuza amawanga gonna. Wallahi ko kankoledde ddala sis nkyebaliza Mukama. Olimba no Orafuluma abantu bali bamanyisirwa mu Uganda. Nabiraba nnyo naye weetuli era wano tujja baka kaseera. Yeah. It's just omanyi nga omuntu omwagala naye nga toyagala labisa oba okitegeera nga kiri on the low. Yeah, so that's what the song is about. Olimba we lwakuba abantu ne bagamba nti no lugenda kuzibuwalira okuzzaako. Yeah. Time will tell. Obudde bukyaliwo nkyafulumya music omulala mungi katulabe obudde kyebunagamba. Katulabe era Mukama yamanyi tewali amanyi bintu ebyo. Yeah. Nga bagenda kuyita one hit wonder. Obudde nga wenkugambye time will tell. Tewali asalawo nti kana kayimba kagenda kola kanti kagenda kola Mukama yamanyi kati katulabe. Birungi ki byafunye mu kayimba kano? Nfunyemu ebintu bingi nnyo ntambudde amawanga nsanze abantu be ndali simanyi nti ndirabako mu bulamu bwange era nkyebaliza Mukama nfunyemu ebintu bingi. Twogere ku Federation Association oli muweerwa ku zonna siziriimu nze nfa ku byange still. Yeah. Oyagala sente nzagala era nzifuna mu music wange era njasigala nga nzifuna music wange. There is several amount of money ezafulumye 13 billion ez'abayimbi. Lwaki tewewandisa nawe n'ofunayo? Nasifuna abafuna bafune nze nja kugira nkola music wange nga mwefuna sente. Waliwo rumors badde zitambuzibwa. First of all, let me ask, are you in a relationship? I am. Batugamba girlfriend wo mwagalawo ye Etania. Simanyi mwabangamba manyi mwabangamba mwabangamba. Are you guys dating with Etania? You tell me gwabangamba. Gwangamba oja kungamba. You tell me. You are dating. Gwangamba. Are you dating? I am dating. Yeah, I am dating. Etania.